Buterevu oli ku BBS fine yaffe y'obwakabaka bwa Buganda. Nkwebaza okubanga ogyekumiddeko eddakiika ziri mukaaga ezise ku ssaawa 2 ez'enkya ya leero era nga Buterevu ssaawa 2 paka ssaawa 3 tuba tuli mu nteekateeka y'akanyomero k'ensonga nga tukutuuzaako ensonga ezigenda mu maaso mu ggwanga. Bintu bingi bikutuusaako nenga bannaffe aba Africell bebatuwa obusobozi okusobola bikutuusaako nabwe kito naawe genda ku dduuka lya Africell obeeko kyobagulako ojja kubozizza Buterevu ensimbi ate mu nsonga mu kanyomero kano okusobola nabyo okuba nti ensonga ozimanya bulungi nnyo ddala. Morris Mukibe Mugave ge manya gange era njagala Buterevu nkutwale eri omugenyi gwe tulina olunaku olwaleero. Tulina omubaka Michael Kabaziguluka, mubaka wa Parliament akiika ekitundu ekyo ky'Nakawa mu Parliament. Emyaka mingi gumu ebiri abadde ali nnyo ku ndiri olw'ensonga y'ebizibu ebimu ebyenjawulo ebyamutuukako emabegakaawo, naye yazzemu okusobola mpolampola okuddamu ku maanyi n'okusobola okutamba naye ng'ensonga abadde aziraba era ng'azigoberera. Ekimu kuba kibadde musobozesa okumanya ebigenda maaso mu ggwanga kwe kulaba terefayina n'alaba amawulire ge tukola n'alaba ensonga ez'enjawulo ate oba oli awo n'emikwano gyadde bamukyalirako ne babaako ensonga zebamubuulira n'ennyini zababuulira ate era mu ngeri y'omu ku babadde amawulire olw'emisango emingi gy'alina mu kooti tejja kgenda nnyo kiri awo mu misango egyo, naye tuli naye olunaku olwaleero okwogerako ku bintu ebigenda maaso mu ggwanga. Kamusa tubuuzeeko ate oluvannyuma njagala tutambule nammwe. Webale nnyo ssebo. Okusookera ddala kannamuse abo bonna abalaba puroguraamu eno. Weewaawo. Era n'abagisaamu ensimbi nabo mbeebaza era weebale kunkyaza ku makya gano okwogerako n'eggwanga ku nsonga ezitali zimu. Mukulu Michael, obadde omaze ebbanga oyinza okuba nze kimanyi nti obadde mulwadde nga kyemmanyi oba nga waliwo n'ebirala bibadde bigenda mu maaso kasi nkubuuza obadde wa singana kubuuza. Maze akaseera kati ka myaka ng'ebiri nga ndi wansi olw'ensonga z'obubenje bwe mbaddemu. 2017 mwezi ogw'omusanvu nagwa kabenje n'ennongosebwa oluvannyuma lw'emyezi 6 operation ne bagiddamu ate mba ntereera era nenfuna akabenje ak'okubiri era ne kanziza ku ndiri. Naye neebaza abantu bonna abampadde obuyambi bw'enjawulo, abasawo, abalonzi bange b'Nakawa, ababaka bannange n'abantu abalala bonna abampadde obuyambi, abansabidde, abakoze buli ekisoboka okulaba nti nzira ku magulu gange era mu kaseera kano nsobola okutambula nga sirina miggo. Ekitiibwa kidde eri Mukama. Obadde tobuze naye ensonga ebadde yakuba nti mu malwaliro n'ebeera eby'emisango gibadde bagamba balumbako n'omukulembeze w'eggwanga nga musajja ono ekimulumbisa omukulembeze w'eggwanga kikyaki. Ogwo nno omusango gumaze akaseera mu makooti. Nasooka okukwatibwa omwaka gw'e2012 nenvunaanibwa omusango ogw'okulya mu nsi olukwe, treason ne concealment of treason 2012 nga kiteeberezebwa nti nze nagenda ekisozi n'ennumba omukulembeze w'eggwanga n'ekigenderero ky'okumutta. Ekintu kyemanyi si kituufu, bakijweteka bujwetesi era okumanya kipangirire emyaka kati giweeredde ddala 7. Okyawoza? Siwozangako n'omusango gwennyini tebagukomiitinganga mu High Court for trial, bakyanoonyereza. Bajja kunoonyereza myaka 7 bakyanoonyereza. Tuba tetukyali mu ebyo. Juzi wano nga naakamala okulondebwa naakamala okulayira era nenkwatibwa ne banvunaana emisango gye gimu. Mpozi ekyenjawulo ku luno tebantwala mu kooti eza bulijjo civilian courts, bantwala mu kooti ey'abannamagye. Naye ng'ate mu bulamu bwange bwonna sibangako mujaasi, sikirowoozanga nako nti anti emisango gyagikuvunaana gizo bajja kuusa ku ebyo ng'oba oli awo ogwanidde genda mu kooti y'amagye. Kooti eza bulijjo bwe ziri era zirina obusobozi
obumala ekyokuntwala mu kooti y'abannamagye bakikozesa fujjo nga balowooza nti bwe bantwala eyo sijja kweyimirirwa sijja kufuna nedda ssebo ku fayiro eyo baatuvunaana abantu 26 naye kati wetwogerera 25 babejjereza emisango ne balekako nze nzekka egoyina omusango era ku fayiro ndiko nzekka biri byonna byali bipangirire bano bonna charges bazi dropping ne balekako nze omu kooti ensonga ezo ekyazitunulira tujja kulaba neera ensonga eyo eri mu constitutional court na challenginga ekyokumpozesa mu kooti y'abannamagye nze atali mujaasi so omusango guli mu constitutional court era bwe banaaba bamaze okwetereeza banaatubuulira ddi bwe munaabanga mugwoza nga tuvudde eyo ku nsonga nnyingi byobadde oyitamu byo bingi omuntu ayinza okusuubira naga nti munange omubaka tubadde tumulaba tetumuwuliza naye ensonga azogedde ezimu kuzibadde zimubuuzizza n'okuba nga tasobola oba oli awo kutuukira naye kati yakomya emirimu agitambuza bulungi obadde olaba amawulire nga gatambula amawulire okutambula ng'ebimu ku bigenda maaso kwe kuli committees ez'enjawulo ezibeera mu parliament ena committees nyingi waliwo ezimu tezifuna nnyo publicity waliwo ez'ebyobulamu waliwo eco opportunities waliwo ezikola ku byemizannyo waliwo komite y'amateeka waliwo komite zompitirivu nnyo era ababaka ebina n'omusobyo mu parliament buli mubaka alina waakiri okubeera ku bukiiko bubiri okusobola okuweereza eggwanga mu ngeri ey'enjawulo era buno obukiiko buno abaka abasinga obungi batugamba nti nyinza obutalabwa wali ewamu naye nga mu bukiiko nkola ki nkola abantu baagala okumanya performance y'obukiiko buno mu parliament webale nnyo parliament erina obukiiko bwe bayita standing committees erina n'obukiiko bwe bayita sectoral committees buli mubaka ateekwa okubelonginga to a standing committee ne sectoral committee at least a committee nga komite ezo ze zisingira ddala okukola emirimu gya parliament naye ate ekyenjawulo nga bw'ogambye nti committees tezifuna publicity emala nze mwennyini ntuula ku komiti 2 bwe nayingira parliament nali komiti ya rules and privileges ne discipline ekola rules of procedures of parliament era ekwasisa empisa mu parliament as a standing committee then sectoral committee mbadde ku presidential affairs committee okumala kati emyaka gyonna 3 gyemaze mu parliament naye kati presidential affairs committee ekola ku mirimu egy'okulondoola ebitongole ebyenjawulo nga office of the president era nga committee bwegamba presidential affairs committee office of the president state house office ya prime minister Kampala city council authority ebitongole ebikuumaddembe omuli internal security organization external security organization Uganda Youth Commission n'ebirala byonna biri mu komiti eyo kati nti emirimu gyonna gye batambuza mu bitongole ebyo biyita mu presidential affairs committee gye tubiteesezaako n'osanga nti ababaka bangi beenyigira mu mirimu egyo naye ate bye bakola ne bitakola ki ne bitavaayo olw'okuba bannamawulire eyo tebaliiyo bannamawulire baddukira mu committees ezimu kati nga kosase bwe badde ebuuliriza ku mibuyo gya URA nga mawulire mweri mawulire naye kati komiti ng'eno enkulu naddala wano mu kibuga kati nze ng'omubaka ali mu kibuga Kampala ensonga zemwogera ku KCCA ziba zenkwatako ng'omubaka ali mu Kampala ziba zikwata ku bantu bange ab'enakawa naye ate byenkola eyo tebivaayo tebirabika abantu balaba plenary yes naye kati bwe tuba tukoze omulimu guno ku plenary for example kati nze ndi opposition komiti eyo ekulemberwa NRM
oba gavumenti ekulemberwa ekibiina ekibeera mu buyinza mu kaseera kano ekulemberwa BNRM nti tujja kutuula mu komiti tuteese ngezeeko kulaba nti interest z'abantu banga benakawa zirwanirira era ziyita mu KCCA naye bwe tutuuka mu plenary chairperson oba vice we bajja okupresentinga ki abate ba NRM so nosanga nti input eyange terabise mangu nnyo terabise naye nga ate mu kakiiko ako ndi musaale nnyo okubigenda mu maaso olw'okuba ensonga za Kampala nzitegeera bulungi ali zinkwatako mbadde shadow minister wa KCCA okumala emyaka 2 n'ekitundu era nagivaako emyezi nga 5 emabega lwe bankuza ne banfuula vice chairperson wa government assurance committee so nosanga nti interest za Kampala zonna nali nzirwanirira nti ebyo byonna byemulaba tubadde tukola kuteeka the amendment bill eya KCCA nga ngezaako okulaba nti interest za Kampala nzirwanirira naye ebyo tebiyinza kukola ki kuvaayo niye ntuuka n'okugenda mu State House okusinkana mwami Museveni ekintu kye sitandikoze akakiiko nkaliko ate ensonga eyo etukwatako nnyo naddala ffe bannakampala nti komiti bwe yasituka nti tugenda kuwuliriza president ku nsonga zetugenda okuteeka mu nnongosereza y'etteeka lino kyampaliriza ennaku 3 okugenda Entebbe ennaku 3 namba nga ngenda Entebbe kati obuzibu buliwa kubanga Kosase efunye publicity ne abantu ne bamanya wawo n'obukiiko obutuula era nolabanga amawulire gavudde nnyo ku bukiiko obwo obukiiko obumu kibakagenderere nga obukiiko tebwagala amawulire gamanye bye bukola oba ababa bakuli obukiiko obwo be banaffe nnyo kubanga njagala tutunulira ensonga eno waliwo ebigambo ebifuluma ebiraga nti oba oli awo buno obukiiko bubeera influenced era obumumbu bufuna ensimbi mu ngeri y'amancoolo okola okusalawo oba oli awo okutatuukiridde kino ekyokubanga amawulire tegajja gye muli kubanga temugayita kubeera gye muli tekiyinza kubanga kyekyeta abantu okulowooza nti oba oli awo mu mpolampola eyo mulina n'ebintu byemukola nga si bye bituufu webale nnyo ekibuuzo ekyo naye ekyo ekibuuzo era nammwe bannamawulire kibakwatako paalamenti erina bannamawulire abali accredited okukavaringa emirimu paalamenti gyekola omukulembeze w'akakiiko alina obuvunanyizibwa okubategeeza nti tulina sitting bweti naye nammwe bannamawulire mulina obuvunanyizibwa obw'okunoonya komiti ki okumanya komiti eno erina nsonga ki gyeriko kati eyinza ate okuyamba abali ebwera batali wano naye emirundi mingi bannamawulire bagoberera committees ezirimu ensonga naddala kati nga mu kunoonyereza mu nsonga ezekuusaako ku bulyake corruption ne weesanga nti attention yonna bagiwaawo accountability committees bagiwa park bawadde Kosase ne local government ezikola mu kunoonyereza ku nsonga ezekuusa ku bulyake olw'okuba corruption mu kaseera kano mu ggwanga muno esitudde ejjembe it is an issue buli omu emukwatako niwesanga nti amawulire gagoberera committees ezo banoonyereza ku mivuyo egiri mu Bank of Uganda ago ge mawulire kitegeeza at times mutuula nga temulina anyone asobola kukavalinga bye muteesa kati mugambe twali tukola ku nsonga enkulu ennyo eyo ya KCCA amendment bill twatuuza meetings ez'enjawulo ne tuyita ba KCCA ne tuyita omulodi wa Kampala ne tuyita technical wing mukyala Jennifer nga akyaliwo ne tuyita ba minisita ne tuyita
lawyers ab'enjawulo ne stakeholders abalala bonna, naye proceedings ezo zonna tezaafuna coverage. Bannamawulire bagamba mulimu tebaliyo, badduka mu Bank of Uganda, badduka mu kunoonyereza URA oba ojjukira eryensonga ya golden handshake eyo gye balaga. N'oba oli awo ensonga zemuvunaana ababaka ne bannamawulire nabo ate zikolaki zibakwatako. Bw'ogamba nti muyinza okubaamu akasente akagira nga nammwe mwenyini mugamba akasente kanaba kagenda kujja baleme kubeerawo. Kituufu, because akasente bwe kaba kakujja sisuubira nti kagiraawo mu meeting. Mumujja kavalinga ebigenda mu maaso bwe kanaba kakujja. Naye nga teyo si ensonga nti oba akasente ensonga bannamawulire bo bennyini bajjaaja ne bagamba nti ensonga eri okugenda mu tekola mawulire. Naye nga ate byonna bikulu, because etteeka lya KCCA litukwatako ffenna bannayuganda. Oba oli mu Kampala oba toli mu Kampala, ekisalibwawo kikukosa oba kikuyamba olw'okuba Kampala yaffe ye capital city. Weewaawo tugenda ku mulamu bwe tudda tukyayogera ku nsonga z'obukiiko buno mu Parliament. Tubali twebuuza lwaki mawulire obumu tebuvaayo ne tumanya ensonga ye nga bwatunyonyodde n'ebirala bingi byengenda okuleetera mu nsonga eyo ey'obukiiko bwa Parliament. Tovaawo tukomawo. Bwa Buganda kituufu kiri nti abaka ba Parliament abamu bateesa era babeerayo mu bukiiko obw'enjawulo. Weewaawo oluusi tetumanya nti baatudde ne bateesa kino ku nsonga bwe kino bweti. N'abamu ku balonzi tetumanyi nabo ababaka baffe bukiiko ki bwe batuulako. Abamu tetumanya na kumanya, naye tukomplaininga nnyo ebiseera ebisinga obungi omubaka taziise, mubaka tazze, mubaka tumulabyeko, takomawo waffe n'ensonga endala ez'enjawulo. Weewaawo ne ku bimu ku binene ebibeera nnyo mu mawulire era oli awo oluusi omubaka abeera ku sayidi mmwe gye mutaagala. Ne mugamba nti ono omubaka ate okubanga si mutuufu mu olw'endowooza yammwe. Ndi ne mbaka Michael Kabaziguluka tukyayogera ku nsonga z'obubaka bwa Parliament ye nga batunyonidde akakiiko katulako aka President Affairs boogera ku nsonga z'State House n'ebirala. Naye njagala tutuuke wano okusalawo kwammwe ng'obukiiko buno ebiseera ebisinga ekyokulabeko ekya budget ojja kwesiŋŋaana budget ya State House, budget ya Office of the President, budget ya KCCA, ey'ebitongole bino ebya security, ebitongole by'okwerinda, mugisalawo mu kakiiko kammwe n'efuluma negira mu Parliament, negira mu budget ne bagisoma abantu bagitegeera. Naye ng'eno wansi mwe mubadde mugitetenkanya mwenga akakiiko ne mukyali bannamawulire oba ne bagaana okujjayo, that is okay, tetujja kukaayana nakyo. Omuntu ayagala okwebuuza ebirala byemusalawo lwaki bikoma bukomyawo. Okugeza singa akakiiko kagamba nti mukibi musobya kino kimubeereko, noono musobya akola ensobi kino kibeere, lwaki action tetera kulabika etekingiddwa oluvannyuma lw'okunoonyereza kwammwe okw'enjawulo oba oluvannyuma lw'okusalawo kwammwe okw'enjawulo? Bw'onoomaliriza ekyo n'ekyokubiri weekiri, lwaki abantu bano gwe bw'ojjanga gwe n'ogamba nti sikkiriziganya n'ebyo chairman byasomye, ebiseera ebimu input yo bw'ebanga ogitaddemu n'ebanga tefulumidde mu ripooti nnene, abamu ku baawuka mugaana okweta minority report zammwe okulaga nti gwe endowooza yali yanjawulo ku y'abali. So comparison nsonga bbiri, action taken ebiseera ebimu ebeera zero. Weebale nnyo. Kituufu Parliament, obukiiko bwa Parliament bukoze okunoonyereza okw'enjawulo ku nsonga nyingi nnyo nnyo nnyini ddala, naye nga omulimu ogwo bwe guba guwedde akakiiko kafulumya report nejja ku fulo ne bagipresentinga era Parliament nejja adoptinga. Ekyo bwe kiba kiwedde Parliament nesindika resolution eyo eri ministry oba ekitongole kya gavumenti ekikwatako. Kataawo obuzibu we buva. Lwaki tulina resolutions
za ngeri ssatu. Waliwo resolutions eziviira ddala mu ssemateeka, resolutions eziri directed by constitution. Nti kino kiba kikoleddwa, kino kye kikolebwa. Ne wabaawo resolutions ze tuyita financial resolutions. Ezo nga ziva mu report, mu kunoonyereza okwakoleddwa kwa reporter za Auditor General. Ne wabaawo resolutions eziyinza okukolebwa nga parliament ezikoze ng'esinziira mu ndowooza yaayo, mu luzungu gye tuyita wisdom of parliament, negamba ffe mu kulaba okwaffe nga parliament kino kikolebwe. Nalaba Lusanja mwasalawo nti Lusanja addemu okunoonyerezebwako ABCD wadde waliwo ebirala ebya bigenda maaso n'ebya kooti. Eyo eba nga teriri grounded mu teeka, mu constitution oba teri mu General Report, nega kino kibaddewo okusinziira nga bwe tulaba. So ne wasanga tulina resolutions ezo ssatu. Ziri ebbiri ezisooka zo government kiba kigikakatako okuziteeka mu nkola. Okusinziira ku action to be taken, balina kuddayo ne batula constitution egamba ki? Ne bateeka mu nkola. Implementinga resolutions zaki? The parliament. N'ekyo ennaku nnyo nti mu kaseera kano government eri mu buyinza tetadde kitiibwa mu institution ya parliament. Nti ssemateeka ayawula government mu bitundu bisatu. Judiciary, executive, legislature ne judiciary. Naye tulabye nti government eriwo naddala amu eri executive tewa amu zino ndala kitiibwa. Nti ebisalibwawo mu parliament babitunuulira butunuulizi. Olw'okuba parliament terina the enforcing arm. Ffe ogwaffe gwakola resolution kugiwa executive kugiteeka mu nkola. Ne executive naddala government eno gye tulina mu kaseera kano enkola ey'okugondera amateeka teriiwo. Nti ne demokrasiya gw'otwogerako mu mazima taliiwo. Bwe tuba twakutunula demokrasiya in its strict sense. Simanyi kino mukiyita mulira mu Luganda, bw'oba ovuga emmotoka ku budde obw'omusana, bw'otunula ku kkubo n'olaba nga waliwo ng'ennyanja mu maaso, mukiyita mutya mu Luganda? Mu Luzungu it is a mirage. N'olaba nga maaso eri walinga wala ennyanja, walinga oba engeri y'olufu. Tukiyita tutya mu Luganda? Simanyi kigambo kye bakozesa kutegeeza ekyo. Kati ye demokrasiya gwe tulina nti alinga demokrasiya naye nga si ki? Nti bw'ova oli ku luguudo olaba ennyanja naye tugenda kutuuka nga teriiwo, nga si nnyanja. Ogenda olengera ng'olengera ng'eggulu eriri wansi wano, ogenda okutuukawo nga liri wala. Ate liri wala. So yenkola ya demokrasiya gye tulina wano nti yakiguumaaza. Demokrasiya eri mu bigambo nti tulina demokrasiya naye mu nkola. Nti mu mawanga gali agaakulaakulana agalina demokrasiya ow'ekimemete nti ekyo kyokka ekyokujeemera resolution evudde mu parliament kimala okusuula gavumenti. Naye wano katono nnyo tukakasa nti ddala gavumenti oluusi eyinza okugaana okufaayo ku bintu byemu musazeewo egende maaso n'okukolako. Naye omuntu atunuulire kino, lwaki ensonga ezimu ezikoleddwa in the wisdom of parliament oluusi muvaayo nnyo, era ezo ensonga ezikolerwa in the wisdom of parliament zifuna publicity y'amaanyi. Gwe ojja kufuba okulaba nti yo bite efuluma yitamu, ojja kufuba okulaba nga n'oli ayogera tuganye parliament erina kukola kino, parliament erina kuba bweti. Ezo naye ensonga zino nga constitution erina okusalawo nizigaana okusalibwawo, mukomaawo okwekwasa gavumenti nti ffe twagigamba, gavumenti twagigamba, temulina kye muyinza kukola after a resolution nga constitution ewa ne guidance neegaana okuyitamu, temusobola kuinsistinga. I remember one time waliwo ko eddoboozi eryali lijja mu parliament, omulamuzi n'awandiika ekiwandiiko n'akiweereza speaker. Speaker n'atula mu ntebe ye bw'ateebwa speaker
document nagikwata mu ngalo bwati n'agamba this is stupid order. It's a stupid order. Nga kiyinza okulaga nti yalaga nti kino tekirina ngeri yonna gye kiyinza kutusazaamu mu kyetwagala kuba ntukola. Ddi lwe munaasituka lwe munaafaayo mmwe ng'abaka parliament ne mugamba if it's a constitutional resolution eyina okutuukirira no matter what. Well, ekyo kyekyandibadde ekituufu ekyokukola. Naye tulina okutunuulira parliament kye tulina. Era y'ensonga gye mbadde nkugamba ya demokrasiya. Nti saawa eno executive tetutunuulira nga parliament ey'amakulu olw'okuba naffe ffennyini ababaka tugikkiriza okukola ekyo. Bw'otunuulira engeri executive gyetabangula mu parliament naddala mu Museveni ng'ayise ababaka ba NRM entebe mu kabondo kaabwe ake NRM caucus, engeri gye bakwatamu ensonga n'abawa akasente n'abagamba kati muddeyo wali mu nnyumba yammwe ensonga mugikwate bwe muti. Ekyo kyekisinza okutuviirako ki obuzibu. Nti ffe ng'ababaka tukkiriza institution yaffe parliament n'amaanyi ge tulina ogakozesa mu ngeri enkyamu. Nti ababaka tebakyali babaka. Juzi Mwai Museveni yajja mu parliament nga tulonda speaker. Mu lujjudde n'agamba abantu bano nabawadde obukadde 5 n'akyogera mu lujjudde nti ababaka bano nziza okulaba oba bye twogerako eri kituufu bakola ki bye bakola wano era kyekindeese ntuule wano. N'atuula okuva kutandika mu kwogera kweraga bonna nabawadde obukadde 5 beekubeko enfuufu. Ekyo kivudde mu president w'eggwanga ng'ali mu parliament y'eggwanga egenda okusalawo ku leader wa parliament. Bavudde eri bakaanyiza tulondo ono era buli omu amuwadde obukadde 5 kati azaalabe oba kituufu banaakola ekyo kyebakoze eki kyebateesezaako. N'olaba nti mu nkola eyo parliament terina busobozi bwonna holding executive accountable olw'okuba ababaka batunuulira Mwami Museveni nga God sent nti kirabo kya Katonda. Era nzijukirwa waliwo olukuŋŋaana olumu lwe twali tutuddemu nga ntudde ne ba MP abalala. Mwami Museveni wayingira bw'ati omu n'agamba wabula omusajja ono Katonda yamutuwanga kirabo. Owulire endowooza eyo nti Katonda yakola ki yambawanga kirabo. Kati niweesanga nti emirundi mingi omubaka oyo tayinza kulaba kikyamu ku muntu oyo Katonda gwamuwanga ekirabo. Kyayogedde kyekyo kibanga byawandiikibwa mu Bible nti byebyo. So omubaka ono gavumenti oba etyobodde ssemateeka oba etyobodde resolution za parliament ebyo tebimukwatako era tabitunuulira wabula alinda bulinzi ddi lwe batuyita entebe ne batuwaayo akantu Michael, I believe in common sense. Era nsibe omuntu okuba ne common sense teetaaga genda kwatendinga ene single class okuba ne common sense. Era common sense asooka okukozesebwa mu kudebatinga mu kuteesa n'omukubaganya ebirowoozo. Naye technicality ey'ensonga ezimu zisuka common sense ng'oteka kuba na kumanya kwa nsonga ezo nga kiviira ddala ku qualification zo ng'obuyigirize bw'omuntu. Obuyigirize bwa parliament bwa senior ya 6 bwe batandikirako kitegeeza the truth is wali ali mu parliament nga senior ya 6. Yes. Mulimu n'abalina equivalent. Waliwo n'abalina equivalent bayita bwe batyo. Speaker n'asalawo n'agamba nti speaker obukiiko obumu naddala ba independent ajja kusalawo waba banasaavingako. Speaker obuyinza buli eriye. Abali mu opposition
leader of opposition nasalawo chief whip nasalawo chief whip nasalawo obukiiko banakola ki oba nasavingako ne side eno y'NRM chief whip wabwe nasalawo bwe nasavingako kitegeeza chances weziri akakiiko k'ebyobulamu okutulako alina equivalent etalina byabulamu kisobokera ddala akakiiko aka paaka okubeerako atali ba accountant kisobokera ddala weneebuuliza performance y'obukiiko buno esobola okubeera ey'amaanyi esobola okubeera ennungi etuukiridde n'obuzibu obwo obwa academic qualifications webala nnyo nga tuli deeper into the issues. Ekibuuzo ekyo nja kusooka okumenyawo kiri kyogambye nti common sense weeri era buli omu asuubirwa. Actually the reality is that common sense is not is not common. Is not very nesobola okubeera available ne ku mulala asomye. It is largely available but it is not very common. Yes. Naye ku nsonga eyo ey'obukugu obukiiko mu kukola emirimu gyabwo okusookera ddala ba chief whip bagezaako ne basooka batunuulira okwetegereza qualifications naddala mu bifo ebyobukulembeze chairman ne batunuulira ani kati bw'olaba ku ludda olwaffe nti park who is a certified accountant consultant exactly IMF nange mwennyini I am a certified accountant and a member of the institute era nze naye we hold the same qualification naye mu parliament tulimu nga bataano oba mukaaga nze honorable Nandala honorable Stambayo honorable David Bahati ne nono akulira finance committee so tuli batono nti parliament egezaako ne balancing era wala paaka erina accountant ne finance committee naye erina accountant naye emirundi mingi obukiiko bulina support staff bubeera mu support staff bubeera mu clerk mubeera mu people who are technical abakola n'obukiiko so obukiiko si babaka bokka tuba n'abawabuzi abantu abalina obukugu era obumanyirivu mu nsonga eyo be badeployinga mu bukiiko okuwabula ate okwongera n'okubangula bamemba because kituufu tuyingira mu parliament with different qualifications naye deployments nze nga nze sirina choice wajja olina kubeera pate endeployinga weewaawo nyinza okugiwakanya nandyagadde but ultimately bo bennyini bebakola ki bebasalawo so performance in terms of qualification si kikulu nnyo ojja kwesanga nti waliwo obukiiko where you need professionals kati nga legal affairs committee toyinza kuleeta an agricultural scientist okukulembera akakiiko ako ko olabira ddala nga keetaaga obukugu obw'enjawulo era kyekimu ekyandibadde ku bukiiko bwa accountability naye olw'ensonga ezitali zimu tekisoboka naye at least legal affairs committee yo ebaddeko bannamateeka consistently so awo nawo wenyini waliwo obunafu nga tuvudde awo okutereeza trust abantu ba bulijjo okwongera okumatira n'emirimu gya parliament osuubira biki ebiyinza okukolebwa abantu ba bulijjo the local person omuntu nze nva Sembabule mu Mawogola South ye constituency yange mukulu Sakabito yankiikirira wayinza okubaayo bangi abamativu n'emirimu gye wayinza okubaawo n'abala batali bamativu n'emirimu gye kitegeezebwa nti ababaka bonna ninako wayinza okuba abamativu n'emirimu gyo n'abatali bamativu kati abantu okumatira emirimu gy'ababaka baabwe eddala nti gye bali bakola inactual nga bali mu kukola ki kiba kikolebwa well mu kaseera kano ekintu ekyo kizibu nnyo kizibu nnyo nnyini ddala olw'okuba bwebutunuulira emirimu gy'omubaka n'ebiki bitukola olwaleero
byanjawulo nnyo nti emirimu gy'omubaka egiri mu mateeka gyakubaga mateeka gyakukola ku nsaasanya ssente which is appropriation okulondoola projects za government oversight ne representation okukiikirira abantu mu parliament naye mu kaseera kano scope eyo has been widened okwongerako service delivery okufandinga kati omubaka wa parliament ali kumpi ku level yemu ne local government oluguudo balukubanja olutindo balukubanja nti osobola okubaga amateeka yes osobola okulaba nti sente bazigabanyiza bulungi za gavumenti yes osobola okuba nti n'okukiika mu parliament ng'obeerayo osobola n'okubeera nga times ne projects eza gavumenti ozitunuulira eziri mu kitundu ozirondoola ne bakubuuza wakoze eki ebyo byonna tebabirabawo ne batakuwa ne batakusiima ebyo tebabirabawo nga bwe nkugambye emirundi mingi okola naye tebijja mu mawulire kati nga MPO Honorable Sekabitu ntuula naye mu Presidential Affairs Committee era enkola ye ngimanyi era mukkiririzaamu manyi nti wadde WNRM but his objective ensonga giraba nga bweri awali ekibiina agamba kino kibi weewaawo because of collective responsibility waliwo batuuka ng'alina kugenda nakiri ekyabwe nti oda bweba evudde wa paapa agamba kyekyo eri mufaaza agaana naye generally nosanga nti atuukiriza ebisaanyizo ebyo naye ate budde mawogola oba enakawa babuuza omubaka kiki otukoleddewo aba oluguudo ebinnya bitukuba buli lunaku totulina mazzi totuwadde mazzi mbaka toziika omubaka toziika omubaka abaana babagobye school fees tebasoma omubaka newesanga nti kati mu kaseera kano nze ng'omubaka enakawa ambulance nziguzi 2 so gavumenti abadde nga ambulance yaziteekayo ng'egyeziri malwaliro gavumenti si mwange ng'omuntu n'olwokuba gavumenti eremeddwa okukola ekyo newesanga nti kati omugugu service providence gwogenda maaso nogibaako buli walabye oluguudo olubi omubaka olwo n'osomba maramu bwoba wa mukisa nnyo noyogera ne KCCA ne bakuwa ebimotoka ebimunyiga otumaze okulaba nti scope ya mirimu gyammwe egaziye more than eri mandated wano waliwo abantu abatunulira parliament eno nti ekyamazima however much onyonyidde nyonna binyonyodde wakyaliwo obuzibu mu performance eya parliament eno okutwalira wamu generally sigwe mwogezi wa parliament yawamu naye osobola okubaako n'ensonga noga nti at least tusobola okukola okusingako wano ng'ababaka singa bino bikolebwako nga bwe nkugambye mu kaseera kano ekizibu eky'amaanyi kyetulina nga parliament ye interference executive okuyingirirwa mu mirimu gya parliament mu ngeri ya inducements tuziyita mu Luganda okubaako akantu kemuteekayo okusikiriza nti ababaka tebakyesalirawo nga bo tebakyakolera bantu baabwe tebakyaleeta ndowooza z'abantu bakola oli omu kyakola ki juuzi wano twali mu nsonga yatugikwatako ne batusindika mu byalo okugenda okwebuuzaako ku bantu era obutambi twabulaba ababaka bangi nga babagamba mukama waffe eyo ensonga tokola ki togikwatako nalaba katambi nga minisita Kiwanda abantu bamugamba sebo tukwegayiridde ssemateeka waffe tokola ki tomukwatako n'abagamba nti bannaaye nvudde wala kati ndi ku mwanjo ntuula ku high table ndi wali kumpi n'omukulu aŋŋambye era nakomekereza ng'akoze ekyomukulu naye nga abantu bamugaa tokola ki tokwatako so ekyo kyekizibu kyetulina ekyamaanyi
naye ate ng'ekyo nakyo kiri awo scope y'emirimu egyo egaziye bwekyo nayo erina engeri gyekosa palamenti nti omubaka olw'okuba amanyi demands eziri mu constituency bw'agenda mu palamenti agezaako buli kyalaba buli kyasobola okuba nti afuna kasente asobole okuyamba asooka okutuukiriza emirimu giri emirala egyo emirimu emirala gye bamutiise egitali muki mu scope ye because omuntu bw'akeerewo n'akonkona n'agamba omwana bamugoye school fees n'omugamba waayo sirina gwe mubaka agamba kati twakulonda kutuyamba ate otuyambye tutuyambye abalonzi bano fe abalonda nga tumaliriza tumanyi lwaki tulonda mmwe ne tumanyi lwaki tulonda ey'ensonga mu bye tubadde twogera ansa mweri abalonzi baffe basinza ate kutunula gino emirimu emirala ekitali mu mandate yammwe ekitali mu mandate y'omubaka era nga kiviira ddala mu executive mu politics bwe tulina mu kaseera kano nti okoze eki ku gurawundi kyekibuuzo kyebakubuuza kati ku gurawundi okozeeko ki biri byokola eri mu bukiiko bwa palamenti byokola bwayo those are secondary ku gurawundi okoze eki oziika nti munange mba ntudde mba ndi mu kakiiko ogwo tokoze toziika tetukulabangako bw'oyogera awo toziika tokola ebyo bya palamenti bagamba tuyogera mu palamenti those are secondary bameka abafuna obudde obulaba tv proceedings za zigenda maaso bameka abantu baffe bali mu kuyiiya bameka abafuna obudde okulaba ku tv okulaba oba okiko because gallery ekyabaddemu tebalina budde obwo tebajja mu gallery tebalaba tv so ebyo biri secondary ekisookera ddala ku ground okozeewo ki bakulaba ku ground oziika mu kitundu mwoli oba obeera Kampala ng'eri tulife kesemba bwe toliyo awo mbaka ebintu bingi nyo bikolagana ku parliament eno era nga n'abantu bingi bebagenda maaso n'okuba nti babuuza naye oluusi bafuna omukisa ne mujja ne mubyogerako oluusi naffe tugenda maaso n'okubireeta ne babitegeera bulungi nnyo nga tumaliriza njagala otubuulire ku Nakawa just dakiika emu yoka otubuulire ku Nakawa nga bw'ayimiridde kati ate n'enteekateeka ezigenda maaso naawe osibule well Nakawa waffe tabadde mubi naye waliwo ensonga ez'amaanyi ezituluma era ensonga zensobodde okuteeka mu palamenti ng'emukuzo ye estate yaffe Naggulu Nakawa gye mumanyi gavumenti gye yamenya emyaka kati kumpi 7 nga batusuubiza nti bajja kuteekawo amayumba modern satellite center naye kati tukyalina ensiko eyo emisota miyitirivu tulina ensonga za UNRA ekkubo the Southern bypass waliwo ebitundu waliwo abantu bangi abagenda kukosebwa buli mu kitundu ekyo yes so nga tetulina kutuuka ku nsonga y'obutemu the Southern bypass eya UNRA gyeyagala okukola compensations n'ebirala bakola valuation emyaka mingi emabega sente tezijja ate bakyayagala okusasulira ku sente ziri ffe tusuubira price erinye then ensonga za insecurity obumanyi bw'amateeka bweyongedde ate businze kweyongera mu kaseera ke bafulumiza BLDU twandisuubidde nti mu kaseera kano obumanyi bw'amateeka mwandikedde naye ate bweyongera so mulimu ensonga ziri systemic zetulina okutunuulira okwongera okubaganyako ebirowoozo ffe ng'ababaka b'abantu n'ebitongole ebikuumaddembe tusobola okusiibula onalyo well nkwebaza gw'omukubiriza wa programu eno management ya BBS n'abantu bonna ababadde batulaba era ntumira n'abalonzi bange b'e Nakawa nti mwongere obuwagizi era wendi 2021
Twenza nnyo tweyanzeke oyo Honorable Michael Kabaziguluka mubaka wa parliament asike kitundu kye Nakawa mu parliament y'eggwanga ensonga muzirivudde bulungi butuzi mulungudo okubya ddala waggulu eri ate paka okutuuka ne ku kitundu kye Nakawa. Tugenda program Luganda Zaabu akyashishwana matovu wamu ne Mamba Tefatama bagenda batutusaako ensonga z'olulimi Oluganda. Tovaawo ayi Katonda kuuma maaso